nga omwana eyasooka okuzaalibwa mukachupa. Mukachupa. Akachupa kebaita test tube. Mu mwaka gwa 1978 gye myaka ana egiyise, John Brown ne Leslie Brown bali bagala omwana, naye nga enkwaso zaabwe tezikwatagana, omukyala bambi yali mugumba nga tazaala. Kakati ababiri bano, Leslie ne Peter Brown, ne bagenda mu ddwaliro ne basaba nti wabeewo engeri yonna gye basobola okukikolamu bazaale omwana, kubanga ekisooka baali beeyagala nnyo nga tebasobola kwekiitingako ng'ate baagala okubaako n'omwana owaabwe. Kakati bagenda mu ddwaliro ne bakozesa enkola bagiyita in vitro fertilization oba IVF, in vitro fertilization, mu ddwaliro lya Oldham and District General Hospital mu Manchester eri mu Bungereza. Baddira ne bakwata omukyala yali ng'ensekeze zaazibikira, omukyala Leslie Brown yali nga emyaka gyonna ng'ensekeze zaazibikira, kakati ng'ate ayagala okuzaala omwana, kubanga enseke bwe ziba zaasibikira ze bayita fallopian tubes, twazisomanye mu biology. Bino ebintu nno bye mbagamba ebisinga, nze nalina kuba musawo just kyantawanya. Naye muwala gwe wankola bubi, wali omwana mweru erubiri wankola bubi mbwa gwe, kwakati simanyi na gy'oli, kyokka wannemesa emirimu, laba gyendi kati. Bonabona. Naye wamma fallopian tubes twazisomanga, kati fallopian tube zaazibikira ez'omwana omuwala oyo ani, Leslie Brown. Kati mu November wa 1977 yagenda mu ne bamukolako experiment eya IVF, nkugambye bakiyita in vitro fertilization. Ne bamukolako experiment ya IVF procedure, bamujjamu eggi oba eggi mu emu ku ovalize, bamujjamu ka ova, bakaita ova, ejjeryo baliyita ova. Bagenda ne balimujjamu mu emu ku bisawo ebikwata ova ezo, babiyita ovaries, ne balimujjamu ne bagenda mu laboratory n'omusajja bawe Peter ne bamujjamu enkwaso, mu luzungu gye bayita spams. Spams zezo sijja zinyonyolo sinyisa nyoga. Honest biology tetuli mu bya kisiru, tuli mu biology tusoma. Spams zezo zofuna singa oba omaze okuyoyota n'okola ki? Niyinza okukomaawo nze. Amozitegedde kati ezo ezisembayo ddala eri ze bayita spams. Kati baddira omwana omusajja ono Peter ne bamuggyako spams ze oba enkwaso ze ne baziteeka mu test tube, ne baziteeka mu kacupa. Test tube zibeera mu laboratory, kabeera nga akacupa akatono bwe kali akawanvu, ne baziyiwamu ne baleeta ne ova oba eggi okuva mu mukyala ne bazigatta wamu. Kakati ne baddira bwe baamala ozigatta ne bazibikka, ne baddira ekyo kye bafunyemu mixture eyo ne bagiteeka mu embryo, embryo eyo gye baafunamu nga bazivugase ne bagiteeka mu uterus oba mu lubuto lw'omukyala. Omukyala oli kubanga baali bagezaako ku bypassinga enseke
Ntio mchala bobango yoye use spams zino vwa nkwaso zifamu nezigena zegatane over nebakola nebikola omwana katolo kubanti eseke zezani bitu tezari zafa ezo mchala katiba bypassing nebagenda ebweru nkwaso ezo nebazigatane amaji neji nebikola mu embryo nebaziteka mu lubuto lw'omukyala kati omukyala oyo nafuna olubuto abasawo ababazungu omu gynecologist bamuyita Patrick Steptoe nomulala bamuyita Robert Edwards bali batandika dde okukigezaako emyaka nga 10 emabega naye nga tekibeera nga successful kati kwolwo bwe baddira eyo embryo gye baali bafunye ne bagiteeka mu mukyala Leslie Brown bagenda okulabanga omukyala afunye olubuto omukyala olubuto ne lugejja olubuto ne lufuuka ttumbu okukakana paka ennaku z'omwezi nga leero omukyala omwana omuwala kakati amanyiddwa ennyo nga Louise Brown n'azaalibwa Louise Joy Brown bwatyo kakati olunaku olwaleero awezezza emyaka 4 nga ye mwana eyasookera ddala kati olunaku olwaleero we twogerera eyo okuva ne ku olwo buli musajja yenna atasobola kuzaala naye ng'alina enkwaso bazimugyamu ne baziteeka mukyala omukyala n'afuna olubuto oba bazimugyamu ne bazigatta n'ez'omukyala mu test tube ne baziteeka mukyala kwegamba yafuuka mbeera ya bulijjo kati we twogerera naye ng'ebyo byatandika ennaku z'omwezi omwana eyasookera ddala okuzaalibwa bw'atyo yazaalibwa lunaku lwaleero era akyaliyo weewuunye nno kati aweza emyaka 4 naye yazaala n'abaana be bano bennyininnyini bazadde be baazaala n'omwana omulala era bw'atyo era omwana oyo bamuyita Natali ye ate ye yasooka ne mukulu w'okuzaala ye yazaala mu 1999 ate ye yazaala bulungi nnyo kubanga baali bagamba nti oba oliawo omwana gwe bazadde bwe batyo ayinza ate naye era obutasobola kuzaala bulungi naye ate ye yazaala bulungi kati nono Louise Brown gwe njogerako naye yamala n'azaala ayina bbaawe baafumbirigana mu 2 naye bamuyita Wizili Mulinda kati baina abaana baina Cameroon John Mulinda ne Aiden Patrick Robert Mulinda baana abo bebazaala naye nga omwana omukyala oyo Louise Brown bamuzaalira ye mukachupa era mwana wa mukachupa.